Kumi nga nkambala, eh? Ate wotagimpa ngenda bavvoola, bagamba muli bafere, bintu byammwe tebinywera. 100,000 nkambadde naki? Mumuwa obugalo. Omugagga tagambwako naye ati naye nga tolinasasula n'omugagga, naye obwongo bumwesera. 100,000 mugiteekaawo nange omugagga wa order alaba omusama. Etayiro parking babaitaani pikke yaligwa yeggwe yoli oli emukulu pikke. Ono piccu ebiri ena banange, mwagire pikke etaano kubula etaano. Taata, mbimaleyo byonna. Mwagire pikke kubula etaano. Mwagire pikke, bakola tiles ez'amaanyi, ez'amaanyi ennyo. 50,000 bagibuze, ebintu byabwe bibulamu. Okay, wuyajja, wali wajja, wali wajja, wali wajja. 70,000 kubulako 30,000. Pikke, pikke kiki ate? Mpolampola, kinze njogera nnyo oba tolina amutuula. Pikke, omugagga omulala, obugalo. Pikke bannange, pikke, pikke yesinga, pikke ekola tayiro, pikke, pikke, pikke nga besonda bwesonzi. Pikke kiki? Pikke omulala aliwa? Pikke wagalubindi, pikke wagalubindi, yanguwa, yanguwa, njagala kyuka bakuba ekifaananyi nga ndi bwe nti. Waliwo n'omulala wuuno. Waliwo n'omugagga abavuganya, temuddamu kweraga. Wali wazze talina kyakola naye muzibu. Pikke, pikke. Vaayo taata piccu, vaayo pikke, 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 pikke babagadde. Omwana wuno talina kyalanga naye muzibu, naye abalanga temutaka sente. Pikke, pikke, webale taata piccu, genda ofuuye. Pikke naki naye mbalala mbagadde, muyinza okuweza 30,000 oba gaweze. Pikke mpozi pike, njagala representative omu ngenda muwa eddakiika 2 zokka. I need someone from your company to come and talk about your products one minute, because mariachi, I like people who supports me. Pula pula, lindako, sokoleke. Alo mukulu, jangu ne sente, tojjira wano busa, wano si wajjajjaawo. Ojja genda ogaziwa n'olwo olubuto benga akola ku mikolo. Pikke bazze ŋŋambye omu ate n'atamidde azze. Pikke mumuwa obugalo. Awayisa ng'onyiga nnyo, wasooka kutuga sisira ofunye ku ssente, kati olina kuba mugagga. Ddamu ebbali dinnya walyogerera wa. Pikke ng'akooye aze nkuwa. Tomuwaza, muwaza mu controllinga. I'm the one who has called you. No, no, come this way. I'm going to use this one. Mugagga wawaina wasi wasi wasooka mu paaka. Pikke jangu, pikke jangu, leeta fooni eyokubiri. Ono kikamwereetedde nange yogera eryose neefa. Yo, yo, yo. Okay, yogera ebintu dakiika ezi. Sikwesiga nnyo, ozunga nnyo. Tewali mutawaana, yogera ebintu bibiri. Pike byekola ki? Okusiga ebintu. Ah, PK Tile Point. Yeah, Okay, nkole. okay. Tutunda tiles mu Uganda. Era ku ssaawa eno nkwatagana n'aba Modern Tiles, n'aba Millennium Tiles, n'aba Goodwill Tiles. Tulina ne tile okuva ebweru mu nsi zonna: Spain, Italy, China Yogera nga bwembala ezange kibuyaga tajja. ne India. Bw'oba oyagala tiles, teweeraliikira ku kya tiles, jja ku PK Tile Point. Ala bwembala. Tusangibwa ku Makanisiki Street wano e Mbarara. Shop number 1, Ruhinda Plaza. Bw'oba ozze ku Makanisiki, nababa toyinaamu nnyo, tusobola okukikwasaganya. Entungamo wetuli, Ibanda tulinayo branch, ne Nakasero ye main branch yaffe. Pike, pike obugalo. Kuwagira Obugalo bwa pike. Kati pike taata weebale nnyo, okoze otya ng'ogenda? Mariaki, ojja kundabamu. Nedda ssebo, biveeko, biveeko, biveeko. Ojja kujja ku table yange. Wali eri. Yo. Basi, okay. Eh. Oba pike mwafeze nga yono olwesaati eringa amalagala. Okay, mwebale njera okuwagira Shekimba, nange nagiwagidde ekyo bolaba nti abantu bonna babadde pike. Biko ngambye nzija ku teboyo. Ojja kujja ku tebo yange n'akawunti namba. Ah, ah, nedda ssebo, nze sikolagana na banka, nze ate sina, nze kakule Maria kiriko gye nnina. Wuliriza katono, wuliriza pike. Zitambulirako obulwadde. Wuliriza, tobuwonya, nze bumpembe nabwo. Leeta mbulwale, leeta mbulwale. Ddala okuwagira Shekimba ne Pike Taloboy. Owaaye. Alaki. Mutyaba twala ebbina limulinga olubayi dayo muyali ayogera alinga yenanyini kivolo gasiya bulolo otandise kuga onatya kuyita bajjajjaabo. Jjajja, nsansa okulaba owekabaale. Omanye abakiga bakiga bakyala bajjanga musa oyita omuwala omu najja n'abantu be nga 6. Omubuzi ogenda kunywaki? Nyenda nairo. Natandika, o oh, jjajja wange anywa kaziire. Natandika oli kizibu wange ali empunuka abannange. Piko ngambye nzija ku teboyo eh? Awo nyini wemba nzija, si bwe kiri, wemba nzijawo. Okay, eh, pika nga lwaki sijja? Mwinamu omwavu omuwuuli abonaabona. Alaka yatabula seminti nga muzikola. Pika nange ndi mugazi, soka nenzijjawo ennene kibuyaga ne bwajja buno obwolukumi bukadde buzitowa tebujja kuyimuka. Eh, naye maama sinalaba keetaano ebembalala wabaaki naki. Pike mugiwulidde ekola tiles, main office eri Nakasero. Mbawadde that chance because muze ne munsupportinga. Thank you for supporting Mariachi MC Kabaka wokwasama portable guy, musajja alina fege twalika ku buko. Thank you very much. Naki Pike mwebale nnyo, mwebalire ddala. Pike ngimaze. Abaguzi mwenna mwebale kujja. Eh, Abasoga, Abatoolo, Abalugwala, Abakiga, Abanyankole, abampi, abawanvu. Eh, Pike ekola tayiro, temukola gundi. Ate gwe maama mukola ki? Gwe mukola ki maama? Mumuli baaki? Bataaba batayewa ataaba batunda taaba kuloga basajja, kuloga basajja. Omanye abakazi Abaganda ebasinga okuloga abasajja. Obeera toliwo, najja akapale k'omunda n'akakuba ku mwango, alowooze nze, alowooze nze, alowooze nze, alowooze nze, alowooze nze, alowooze nze. Eh, mwetoloola, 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 nakuba wano, njikubamu, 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 emuwunyirenga, emuwunyirenga, mufundikidde nga yi kiki. Obalaba Abanyankole, tebolaba Abaganda nabaleka. Pike taata mwebale kujja. Nentumira abakyala ngaoyambadde oli smart, wekozeeko naye nga nika ekulebera sasa okulaba mutuuka mu lodge, weyambula sikaati, nika negwirako gayina agamba olirwedde. Aa, not yet. Nagayi nika ngeegwa yananuka omo gasiya buloolo. Eh? Mwambale ku bupale obuli romantic. Mariachi nagenda ebweru, nasaba Katonda nemugamba, taata nyamba bwe ngendako e London nkwane kazungu. Akazungu ndakakwana, naye omuzungu anyuma banemulaavu yenna omwambula nga afaanagana wa kale egi egi okuva waggulu paka wansi. Naye abaana bawano omwambula nga alina kala bbiri, alinga sapatu za loogi. Noga ki kino kyendiko n'owulira obusuulu gasiya buloolo. Eh, omuzungu yambuuza, "What is your name?" Nemugamba, "African." Okiwulira nanga, "Oh, nice name." Okiwulira nampa ebbere nendinuuna ng'atemereza alinga aweddeko yaka. Oh, African, African, African mupati naye nuuna omwana we embalala wano abanga ajja omuliro onyonyogera, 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 nowulira obusunga siya buloolo. Naye buli omuzungu ng'alina kanika nga wano waliwo akagambo kali wano, "Enjoy the animal," nga kuliko n'akamuli. Okiwulira. Eh, nenyambula omulala nga waliwo akalala, "Enter till morning." Mugaba bannange, naye oyambula omwana we Uganda nga waliwo akawanga n'akasuuluulu. Gasiya buloolo. Eh? Nga kuliko n'akagambo "danger". Yiyi. Ogenda kuyingira mpanama ki kyogenda okukalakata? Gasiya buloolo. Eh? Kyovula mubeere romantic. Obwo obupale obulungi tubwagala nnyo, naye noyambula omwana nga empala y'omunda erengejja ekoma wano, alinga alina akakaaya wano yenna ekunkumuka eti nogaba ki kyenakwanye. Twagala abaana balina obupale obunyuma era bwekole ki ewoome kubuulira amazima tuwakana. Eh, olina okuba nga onyirira gayina kuteekamu sente. Omugagga sente tefunika bannange. Kati funa omugagga nga Pikke, toyinza kubonaabona. Eh, abo bapike obalaba mulavu banafu baddakiika ezi. Oyo Pikke dakiika ezi ezi ezi. Akola bukozi bwali nomugamba dadi pikke okoye ah, nina okutabula matiriyo abo tebalina maanyi baddakiika bbiri ninga sente weeziri okiwulira naye bano abayaye ba bodaboda abanga asima kadoma entuuyo asala nsale nomugamba tokole batuyola elementi anti obalaba abagaga bano bano bazibu nnyo abafuuwa ebbiri bakalakata nti olaba walaja kaseera aba abaleega bazibu kati wuna nsaba olwasa ku bbiri bannange yayo ono balansi wo wuno taata eh, balansi wo wuno sooka onkwase Sibeesiga abaganda mwazze embalala hmm. Kemwazze eno eno wayonoonese edda abanyankole tebabbanga naye kati kemwazze eno eh, oli mukiga tolwawo genda otuule amaaso gamulinga security light siya buloolo abaganda bazze eno omuntu agenda kubonaabona kubuulira amazima kemwazze eno abaganda obwongo bubeesera bali creative nnyo kubuulira kyova ne bwoba oli mulaavu ng'oli mulaavu weesanyusa omutoolo omulaba mubeera mu mukwano n'okalakata omutoolo nga akaana kali awo ne kakaabaako omutoolo maama ng'olabye nabiyo maama bakubonyabonya naye ak'omuganda kaba kati nga laavu egenda mu maaso aye ne maama naye bwakabuzabuza bebi nyunyu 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 dadi kuwa mami bayaye nyo abaganda eh? akana beka mami what's wrong dadi kuwa mami nyunyu nyunyu kyokka bamuwa eddoboozi oh, oh, nyunyu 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 towakana kubuulira amazima guno omulimu gwokola gwakwasama nze sasoma ate seeguya kubanga abasomesa abali wano mwemuli mwazibira sente zange zagenda taata tweyanziza mukama kuwa omukisa pikenji eyambule ok kati ninga mukuumye kale abaana ba ddoolo obwedda sinnabalaba mwebale mukama abawe omukisa eh? Omugagga ngambye kipike kijjemu kipameko nange omugagga aganya mpadde obutwalo nangamba kamera ye tenyuma nzijeko pike kankiteeke wano soka oleete omutwalo sibeesiga ah, nkijjeko taata nkijjeko ssebo eh, pike kwata bulangiti kwata kwata lwamagala nkyambala emitwalo emirala etaano ah, tewakana omusajja ampadde omutwalo guguno aŋambye nzijeko pike terina mulamwa ah, bwemba mwagala nkizeeko naki ate namba yange ensoma yakyo gyagazaki sente eyatero genda oli akutereka enamba kibirige andowooza olaba muwe enamba ndi mukwasama eh, eh, asooka oteekeko sebo pika eganye egambye olina ojjambala eh, teekako enamba naki pika egambye enkazeeko mumala kusasula hmm. oteekako emitwalo kumi eh! yogera amazima maama nyabo taata onansonyiwa sebalesa omutwalo eh, taata eh, mulinde taswada tenasangawo essimu yo naye abakiga nabo hmm? taata tweyanziza teekako tulabe ekandabe emitwalo kumi mumuwa obugalo obwamaanyi mumuwa obugalo eh, eh, eh. teekamu pini nsigiraba oli mufere sooka oteekamu pini bagambye enter pini for confirmation oli mubbi sono nasomako yafusente emitwalo kumi tumutyaba jamiru eno si yange eh, eh, webale maama mukama kuwa omukisa ate kati nga ndaba oli bwereere ndaba ebijanja wali okola kiwa nopama Eh, mariachi wabeera bwe kibeera gweolaba mariachi nga bamutimbye pakinga piki yingira pakinga emmotoka nze ngoba stress bampita dokita waki saagala nnaku kubuulira amazima ah. Nze saasoma ate seeguye era abasomesa abali wano mbakolimira mwanzibira ssente zange. Nalinga muto ne munsomesa ebiyenje tebinyambye. Kyokka mwazirya. Eh, sima life cycle of a cockroach ekinyoka omuliro binyambiddewo. Osomesa oba lwaki bayaayi? Nakusomesa ekiyenje bwe kifuka bwe kipama simanya puma simanya lava simanya adult simanya six kati mbonaabona byange ebiyenje buli wendaga bafuuyira bifuuyire si bwe kiri. Ogambye ki? Ndi muki? Oli mugezi. Badde manyi ndi musiru nti nkufuuyira otegeere. Abasomesa bayayi nebaleka baŋŋamba tozanyira mu kibiina, you are the leaders of tomorrow. Bukyanga nkola sikulembera nga yadde akatale ezo zagenda gasiya buloolo. Ate nga ndi creative ninga bolaba abaniga abanyi b'enjaga mbaagala nnyo abasajja abagagga ba PK mwina this problem nkubuulira amazima ngenda kwogera ku bagagga balina weakness egi nindako omugagga asooka ajje. Manyi omugagga wabajja omuwa ekitiibwa. Watta tobadde ogamba kisebo. Okay, eriwo ayinza okuba nga asobola okwambula PK ku stage. Muwadde emitwalo 10 maleki osobola okuteekayo 2 nabwawambula n'enteekayo akakadde. Nkajjeemu leeta akakadde. Okazzaako mitwalo ago kiki? Mwagala mulala ogambye ki taata? Nsooka kufuna challenge papa. Okitegeera? Nsooka kufuna challenge nange ne twepikaawo. Anti nze kennyini nze challenge nze nkuvuganya. Mitwalo 10 ngiina sikazzaako. Gino mwagimpadde. Kale mpa mu 12 cash. Nze nkulage challenge waali ate nanga weetule. Pike nga muyinalo. Sooka ozimpe nkakase. Naki? Annange omuntu ajjiddwa abazimbi. Akateekeko nema. Akateekeko oyinza okuba balina essabo. Ate bano abagagga obalaba, tomulaba nga ali awo yeekalakaasa. Ayimiridde ne yeekalakaasa. Naye bolaba batya abakazi abo bolaba. Waliwo omugagga azze nkajjeko taata. Kale taata, thank you very much. Mbalala State Traders Association, webale kwagala Maria, thank you for supporting Portable Guy. Omusajja alina figure etwalika ku buko, kabaka we okwasama, okulya ssente si kulya mwana. Abakyala abalina amalibo mbatumidde nga tonnasekako. Balowooza mpisa kumbe okweka bulemu. Mitwalo 10 kye munkola. Mboneebone. Nange. Wema mwagala nkyuka emitwalo 20 mugaye mulina muli bagagga. Nange. Manya omukazi ow'amalibu muyaaye. Ne bw'aba aseka abanga anywera kabega kumba akweka malibu. Nkyuke mitwalo 10. Mitwalo emirala 10 nga nkola bwenti. Oh my God, gasiya buloolo. Muli bubi mweyiiya naye enduulu ebasi. Mweyiiya bweyiiya. Mwandibadde mwabusinalaba keetaano kyenji abalinga kyenji. Mugagga yeekyanze. Omulabo wa galubindi. Totutimbalimba. Tontiisa leeta emitwalo egi. Tontiisa. Mwe abagagga mulina ensonyi okulya omukazi bbiya ng'otya omukwatako olinga agulira nnazaalawo. Oyombera mu kiyigo, malaaya ntwala. Malaaya nzita, malaaya nzita. N'osiba omutima n'ogamba bwe nzirayo nina omunuuna emimwa. Oba wakadda n'akwesooka. Ng'owunya omuwumbo ova mmanju n'oddamu n'otya. Naye abaniga abanywi b'enjaga bano abavuga booda agula soda egi n'atandika gwe sekise. Wangi njagala gifiiringa. Mukwano nga batulaba be bakuleese. Omuniga ali very creative nnyo kubuulira amazima. Omukazi n'amugamba ewankoledde kyakasoda kokka wazze nako. Omuniga aba ku mulamwa kubuulira amazima. Ate tali muniga apangisa rooms 2 bapangisa egi tateekamu ntebe kitanda kyokka. Omukazi n'amubuuza ngenda kutuula wa? Awo kulufula. Kulufula, kulufula. Nga Toyina ntebe eno palamenti. Omuniga obwongo bwesera. Kati mulimu abakazi abaleeta empewo bazirike baleme okumulya komuniga. Ono wa bukodyo, alina ne tekiniki. Ngenda kukusabula kiriya kiriya ye muniga. Kati omukazi n'abimba ejjovu, omuniga n'alikwatako. Oyo kaviire olina ne tabo bali creative, naye bano baveeko. Abagagga balina ensonyi yamaanyi nnyo okuwulira amazima. Era abagagga mulina sente naye mulina ensonyi. Simanyi lwaki mulina ensonyi. Kyova olaba omuniga asanga omukazi mukakubo n'amufunako love nga tamuwadde yadde 100, amusanga n'alaajana, ya kiki, nyamba ompeeko kuki ku bitundu by'ekyama, okola ki, nemole nemole yaye wowe. Omuniga alaajana, omukazi n'amugamba, "Saagala basajja, nange sigenda kukwanjula." Kati kolole ki, mpaako kayala, saagala basajja, ojja kufa evunde. Kati omukazi n'amuyamba, "Ngenda kukuyamba naye toyingira munda, sisobola kusaalimba, ngenda kukoma ku top, yaye wowe, koma kungulu, siyinza kuzunga, ndi ku boodi kwenemolera, ndi ku top." Kumba abaza. N'agenda munda bwe, okimanyi oyingidde enseredde.